أفضل صلوات الله وسلامه وبركاته عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الله تبارك وتعالى: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. سورة الإسراء. متند مجفوق الله تبارك وتعالى أشات ودبو أنغاز ثم سبح الله تبارك وتعالى أكيزي بعد زفي أكتب كنا كنا كتريمو صيام أكسيبا صلاة أكسالة سجود صدقة صبر ومي كريزة وفي مبين تبينجي إنكو زنو وكتوا مغربي نيشا ولو دشكا مفوندا إنكو زنو دشكا نغا مكمية أسات تغا كل سوكبانغا تغا نيوا مكو مغا مكو ماتيكا غا الله تبارك وتعالى ويشي جا تجاو تاندكا آيات السيام آي زوغلا كوكسيبا استعدادا لشهر رمضان المبارك ولوك تبكرا أميز ورمضان إن شاء الله نيولا ليرو كمينة كلابة آية يسوغا كسورة الإسراء قال الله تقول سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. آية يو يسوغا كسورة الإسراء قال الله تبارك وتعالى يقرأك ولقند للنبي صلى الله عليه وسلم الإسراء والمعراج تبارك ذاك ميراج ونوافق بلوية ميراج السوكرة دلا الإسراء والمعراج لقند للواريو نيبا مؤرخون أبوان سيبيا خيو ويتبا مؤرخون أبوان كبيا خيو السلام babu sabusa enaku z'omwezi zaalwo zonna ze ziriwa tebazikakasa bamuarrikun wabula ekyewunyisa bamuarrikun bwe tebalina buzibu na nnaku za mwezi oba neiba bitateredde musiira mu byafaayo kubaga nti musiira osobola okwogera ekigambo wa tekiteredde bulungi kuba nti bitera kukoza ate kibanga tekikoza akida enzikiriza tekikosa gwoyogeddeko tekikosa umma ekyokulabirako fena tukimanyi nti mu ntalo kibaita olutalo tewali muntu ayinza kudda okwetegereza naye bwebaga nti omuntu asooka nti Hamza yali mulwanyi n'abuuka n'akuba ssama n'atema n'abulookinga naye ng'ani yali awo nga ye atunulidde Hamza bwati taliyo kali akaseera kaba nga kazibu nnyo kufa olutalo lwatabukanga nga buli omu alina kutaasa bulamu bwe kati ng'ate gweddawo ku likodinga nibaga nti oba osobodde okunyumya nga bw'osobola khalas kubanga tekyonona akida tekitta sala tekitta kusiiba okunyumya olutalo hatta olwo nibyetukati ekyokulabirako ekirala ekimanyikiddwa nti nabbi sallallahu alayhi wa sallama yawasa mukyala we Khadija nga Khadija alina emyaka 40 nga nabbi sallallahu alayhi wa sallama alina 25 ate bw'ogenda okwetegereza Khadija alina 29 nga nabbi alina 25 ekyasinga okumanyikwa yayinaana kubanga si buli ekimanyikwa ennyo nti kiba kituufu ekintu kiyinza okumanyikwa ennyo naye nga si kituufu kati bagamba nti wali buzibu bayagambyana tiwali buzibu kubanga era te kikendeza akida tekitta sala tekitta kusiiba bw'ogenda okubisima ennyo yali 29 omukyalo oyo ng'asinza bbawe emyaka 4 sallallahu alayhi wa sallam kakati ekyennaku z'omweza al isra wal miraju si kyekikulu wabula kalunsambulira liriddawa mikolo emikolo gye giriko obuzibu al isra wal miraju lugendo lwa nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam olwaliwo ng'akyalina Makka afdalu salawatillahi
وسلامه وبركاته عليه. إلى الإسراء والمعراج لرؤى الله لا يقرأكم القرآن سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. سبحان يوكنا الله تبارك إيش جنب سبحان إيش جنب التنزيه وكمجاكو بريكا تشاف بريكا موغو بريكتين دي تنفو okumuka kasanti yayawukana mukulaba kwe siku nafungo okwaffe, yayawukana mukuwulira kwe siku nafungo okwaffe, yayawukana mu mbeera ze tali ngaffe abakoowa. Kiweta subhana era olina kyogera ng'okijja ku ntobo ya mutima nti Allah tabaraka wa taala yayawukana. Ebibye si bye byaffe. Tusoma mu Qur'ani nti alina omukono Allah tabarak wa ta'ala. Tutunuliza nga guno ogugwo notandika okusiga ekifaananyi ekyogwa Allah byoli byayawukana. Arrahmanu ala al'arshi istawa. Allah tabarak wa ta'ala omusaasizi ali ku nnamulondo atebenkedde tatuula atebenkera butebenkezi kubanga okutuula kitegeeza kukoowa. Eraga nti muna katebe wano mpulira nkooyi muna katebe ntuuleko ye tatuula. الرحمن على العرش استوى يوكا نمويه سبحان الذي أسرى إيش جنبه إسرى تجيزا كتام بلا كيلو ولوجن دروان ملمي الورب إيش جنبه إسرى تجيزا كتام بلا كيلو إيران عنين دين فان في تشينغو بني جوزيتا أم بلا كيلو كوانج كيلو كيلو مباركة نيجي إيشلو تشينغو كبير كيلو نيجي أكتام بيا من عنين دين فان قال الله تعالى ان ناشئه الليل هي اشد وقوا واقوى مقيلا وبدو كويكيرو فيزيك omuntu yabana yo obongo omuntu yabana bo entegeera omubiri okubanga mukakam wasingo kulo bulunje ebintu byokusinga emisana niwe kuba kukwata Qur'an niwe kukwata hadith kusoma bitabo obudde obw'ekiro bwebusinga obw'emisana. Kati n'eŋŋendo empanvu bwe kiba ng'ensi erina security bulungi, enguudo nteeketeeke, enguudo nga zaategekebwa biiznillah, safari y'ekiro empanvu esingako emisana bwe kiba nga ensi nteeketeeke. Subhana allazi asra bi'abdihi, yayawukana Allah tabaraka wa ta'ala eyatambuza omuddu we Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amuyise muddu. Kubanga ekigambo obuddu kye kitiibwa ekisingayo kuba eky'ebbeeyi ku mwana Adamu slave. Ekigambo nti muddu bwe baba kiyise Nabi sallallahu alaihi wasallam kakati fe bani? Yayawukana Allah subhana allazi asra bi'abdihi. Nenne ekigambo ekyo bw'ogamba nti oli muddu wa Allah kitegeeza ki? Olina okugondera amateeka ge ng'omuddu wagondera mukama we. Genda osomeko ku basireevu ebitabo byogera ku basireevus engeri gye baayisibwangamu n'obugonvu bwe baalingako n'obukakamu kyokka ate era nga bababonyaabonya ebitagambika naye ng'ate bagonvu bazibu. Lwaki amuyise muddu? Teriyo muddu wa bbeeyi nga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا. تقام أنت إسراء تجد كتاب ملا كيلو. أتى أقوم إذا وش جنب ولا ليلا. أتى ذي كيلو. إيه. قوانا بسجد في يوم النبي صلى الله عليه وسلم بن مكة. جكت سفر في يوم تلي مكة. بالي بسجد بواكاني تبي تجمع بيكا. بالي بسجد بواكاني. بل ميكو سوبيان تبغى يد إسراء غير ميسانا. Balimyo kusubira nti weyatambuliddewo mwezi layila nkiro h programu yonna yabaddewo kiro nga bwe tugenda okulaba kubanga eŋŋendo zaali mpanvu siyakavalinga sallallahu alaihi wasallam. Subhana allazi asra bi'abdihi layilan min almasjidi lharam, ng'amujja mu muzikiti ogw'emizizo sallallahu alaihi wasallam. Masjidi lharam gwe muzikiti gw'e Makka. Nabbi yeetasula muzikiti nti mubamufulumya
nga bwe tumanyi ekyafaayo malayika Jibriru alayhi salaamu azze alina buraq tebamusanga ku muzikiti bamusanga mu nyumba naye mu Makka bayitayo Masjidil Haram ekibuga ekyo omuzikiti ogw'emizizo kubanga ekibuga Makka kirina amannya mangi mugamu Masjidil Haram omuzikiti ogw'emizizo nembeera mu Ummul Qura walitunzira Ummul Qura mu suratu An'am nakutuma otiisa abantu abeera mu Ummul Qura maama w'ebyalo Makka la uqusimu bihadha albaladi Makka amuyita baladi nalyo linnya ly'ekibuga ekyo inna allazi farada alayka alquran laradduka ila ma'ad mu surati qasas naitayo ma'ad ekibuga Makka kirina amannya agasoba mu kkumi mu Qur'an nga gonna akigayitaye Allah tabaraka wa ta'ala ku lwaki ekintu kyonna gye kikuma okubeera eky'ebbeeyi n'amannya kiba na mangi ekintu oba muntu oba kibuga buli wekibeera eky'ebbeeyi n'amannya kiba na mangi n'esabasajja alina 72 nsanvu mwago ate buli linnya n'amakulu era bagakunnyonnyolayo mu kitabo bulungi nnyo maasomooji enkwe ze bakolera Obuganda baazirengera bulungi ati mukole enkwe zammwe abaazikola ki balaba kati Makka kibuga kya bbeeyi kirina amannya mangi nga twagenze kulaba amannya ga Makka yekka yo darusu namba eri wali mu Qur'an nga situgetunuddeko mu hadithi na walala Allah gaayita ekibuga ekyo naye mugamu Masjidil Haram omuzikiti ogw'emizizo kyokka nga nabbi yali mu nyumba yali wa Umuhan ebiseera ebyo sallallahu alayhi wasallam ekyewuunyisa yali asula wa sisita we baamuyitanga Umuhan binti Abi Talibi muganda sisita wa Ali ibn Abi Talib yali asula wa sisita we sisita wa Ali ibn Abi Talib baamuyitanga Umuhan binti Abi Talib radiyallahu anha yasulanga jiba musangi wa sisita we sallallahu alayhi wa sallam mumakamu nyumba nga umuddeko afdal salawati llahi wa salamihi wa barakatihi alayhi niya isewu Masjidil Haram yatambuza omudduwe nga mujja mu muzikiti ogw'emizizo wadde teyali mu muzikiti munda niye yona eriya yonna eyo bagiyita masjid era bagiyita haram era waliwo ebitakolebwayo tolondayo tumenya kati totaataganya njibwa totaataganya zikapa oba okube mu ngalo zikange ziduke era bw'okikola oba ofuna omusango kubanga eyo haram waman dakhalahu kana amina buli ekiyingirayo kiba peacefulu kiba mu mirembe tokkirizibwa kutaataganya min almasjid alharam nga mujja e Makka mu muzikiti ogw'emizizo ila almasjid alaqsa namutwala ku muzikiti ogw'ewala ekigambo aqsa kitegeeza fa oba very fa ewala nnyo lwaki baguyitanga Masjid alaqsa omuzikiti ogw'ewala ekisooka gwe gwali ogw'okubiri ng'oggyeko ogw'e Makka gwe gwaliwo gwokka omulala mu nsi yonna ebiseera ebyo tewaali muzikiti mulala ekyokubiri lugendo lwanvu nga n'abawarabu abaalingawo ebiseera ebyo era kyovula babawakanya nabbi sallallahu alayhi wasallama nga bagambye nti ava palasitaji kitwala omwezi mulamba okugenda otuuka n'okudda mwezi mulamba gw'ogenda otya mu buliri bwo ne bukya ku makyango tugamba nti wagenzi nodda yagamba nti bukyatulimba ate leero kisusse bamusaka ebitendo bibiri sahirun kadhab yonna tekuli kisaaga sahirun wakakasajja akalogo ate kadhabu saabalimba byonna tekuliko kitendo kyangu ssebo sahirun kadhabu murogo mulimba kati wulira byayogera olugendo tutwalira mwezi mulamba ne tutwalira omwo ne bannaffe ne bafa ne tubaziika tugenda bugenzi palasitayini mbu yatambuddewo baba yatambuddewo kitegeeza murogo sahirun baba yatambuddewo abasahiru baba teyatambuddewo ate kadhabu ekimu ku bibiri kiteekeddwa okuba kiri ku kasajja ka abalabe be baba yalutambudde sahiru ndowooza majini alina majini ge
Zeni watu ya luta ambude. Kazabon. Mulimba, tulimba. Kwangu lugenurari luwamfu. Ilani ni Allah isa yunti masjidi l'ako saa. Kwa muziki chogwe wala. Muziki tijiri ya satu. Allah tabarak wa ta'ala jiyarikawo. Nga vijukizo historical sites. Izaba ambia alayhi msara. Isatu. Ogwe Makka, Nabiullah Ibrahim alayhi salam. Nabi Ibrahim alayhi salam, yazima masjidiye Makka. Hiyakwe kwa soka ujo na. Veni kudako, ogwe Palestine, masjidi al-Aqsa. Ogwe Nabi Sulaiman alayhi salam. Veni wasembayo, masjidi Nabawi al-Sharif, wani Madina, ya Nabi Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam. Bannabi wunna, au yarondamu. Na tulekiri yafayo nga balina baina ebigwa bwenzo kite ekigwa mu Uganda nga kyasigalawo abalati yabagwa banabi Nuh alayhi salam teri banabi Dawud alayhi salam teri banabi Yusuf alayhi salam ti yabagwa nabi Musa Kirimani Nabiullah Musa alayhi salam ti yamwa kubanga wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahumul khiyara umulizwa fi Allah atundanga wa yagadi ati atulondera yalonda ababili basinia kuliko junior ob kubanga nabi Sulaiman alayhi salam ali museti yaba juniors ati nabi Ibrahim alayhi salam ni nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam abali museti yaba seniors bali museti banabi tebenkana weight tebenkana buzito era yenyini ya watu ganti tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd obanabi bimura bane basukurumya kubanawe weight cm suratul baqara tebenkana akati eje miziki gije sat ni atejonna tejenkana era swalazam rogwe makagusinga wasali ya magharibim ufuna magharibim mtwaro 10 wasali ya muishaimu ufuna isha mtwaro 10 wasali ya musubuhem ufuna subuhem mtwaro 10 kulisulaje osulo ufuna mtaimu mtwaro 10 era labanga kuwaddo omukisa nogenda ko munsi eyo ebyokuwera mu hoteli biveeko abantu batuke Makka atina asigira mu hoteli natagenda ku dhuhuri nasigira mu hoteli natagenda ku asiri alimu SC niichi na habile chizungu. Evyo neno jebili. Evyo ni wano solo bifuna. Haramu eri wali mitwaro 10-10. Insiyo neya ya nakugenda mkafaku. Allah kutusi zao. Mbade kumu bitongo li bitwala bantu ya Makka. Nobe gaili ya bandai tugende. Nebuza. Na ingire chigo na alemera yu. Tegagila genda kuharamu. Nganaba taliba sila mbwe gumba kutuka kumu nseji. Allah kutusi zao omugenzi Sheikh Abdul Hakim Sechimpi rahmatullahi alayhi Allah musasire yanjigirize ebintu bibiri nanga anti bw'otuuka nga wano togulanga mineral water wadde juice zimanyi splash zimanyi mango nyoza muzamu kubanga ebisigadde bi mineral water zimanyi eka gye ebiri bunywa bunyuza muzamu yeka mpaka loliva gwano splash, mineral water, mango, simanyi bikoze nanas, fruits, bif, yoneka bikola ki? Wacha kubisa. Ako nenka yiga. Nyo zamu, otuyane zamu, okunkumune zamu. Ekyewuunyisa omwanadamu okumanya obutonde bw'omwanadamu buzibu. Alekawo zamu wabwerere atali wa sente n'agula mineral water. Ozanya ne shaitan. Nagenda mu supermarket n'agula mineral water. Nga zamu wabwerere wali. N'obuuza obwongooma n'addamu bulamu bulungi gano amazzi galiko n'obujulizi ndi gamukisa gajjanjaba endwadde biivinilla niye akulaga nti yagenze egula mu supermarket minowota ebyo tobikolanga mwana wange Allah bakutuusanga mu nsi eyo obwo buntu bubiri buseeka esira akasooka gumanya nti soda juice biki byonna byonna nja bisanga eka gyebiri kanyweza muzamu ekyo kimu ekyokubiri sola zange zonna ttaano wali niye bantu basigala mu rumu nauza akasana kanji tikane chika kujja kuwa denako
wadena Allah banga kusasi denu tuka mweyensi ebintu bibiri bitunulize masidi ye Makka buli sura gyosulawo Allah kwa mitwalo 10 eye Madina lukumi buli gyosulawo lukumi ate ye Palestine bitano eye misikite satu Allah tabarak wa taala giyatulekerawo nga ebijukizo bya bannabbi byalonda nga ye Allah tabarak wa taala bwatu yayagala abalana tabawa wandi wadusula nabi Nuhu alayhi salam kwani ya tunka ni da wenu miaka lukumi ya walakadi arusalna Nuhan ila kawmihi falabitha fihim alfa sanatin ila khamsina aman miaka lukumi alimu basaja bakula kwa dawa niti ya mulikila uchijukizu nabi Musa ya tunka na akasaja kari kasaja kazibu niti ya mulikila uchijukizu kubanga ya alonda mizi kia jisiga demu siyo na ngojeke jesa jifanagana impera zamu wabagu njidida kwa tailzi uzungwe wabagu zimba gute magana nogwa ferimu sharogwe muri ngani wansi wali otaka impera zezimu kumi gusari ya sora kumuzikiti emu mfuna mu sora kumi gusari magaridimu ofuna magharibi 10 yukana si atugana ti ma yubaddalu alqawlu ladayya wama ana bidhallami lilabid nze bigambo sibichusa Allah yatugamba msura Qaf sibichusa bigambo esura ya 10 yago atano era ze tusala niyo mukisa gwo kusala esura 50 ngo yamuwa guli ku muzikiti ku mwami kubanga bijo sala ufuna esura 10 nga tufunulidde kunyiiza kwa muzikiti n'obukyafu bwago n'ebizimba bwe bya muli oba bya plasto omuzungu ennyo kasita oba nga tuli mu haramu ezi esatu wefuna 10 era okakkana bw'ozisala zonna 5 mu muzikiti oba osadde esalazo 50 ziyalalika ku nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam olubereberye kubanga takyusa bigambo bye ma yubaddalu alqawlu ladayya nze sikyusa wano bigambo kakati nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Allah mtambuza namujja e Makka ku muzikiti gwayo gw'emizizo namutwala ku muzikiti gw'ewala lwaki akola bino n'atuwa ensonga mu aya yennyini linuriyahu min ayatina mulage ku bubonero bwange ekindeetera omusajja ono mutambuza mujjeeyo muleete eno mulage ku bubonero bwange bubonero ki Allah tabaraka wa taala bwe yali agala okulagana byo na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nkuyanja mubo mulimu green jukira nti ensi Palestine eriko saidi nga desert ate saidi tropical forest saidi emu ya green saidi emu ya dungu nga nabi sallallahu alayhi wa sallam yakulira mu desert talengera nkono ntuna bwote ensozi ekiko bikiyo nanga green tabimanyi Allah bimulage sallallahu alayhi wa sallam yakulira musiza marungu nasuulira musiza marungu mwatambulira bwati bogenda musiza bali abasajja mnotuka mu dungu hizo kuuza nti olusozi lwonna baalulimye nga tikuliko dakaddo liri dungu lyakulabwa ekyo notuka mu bijja mulimbo zaabwe nobuza nga balima nnyo tekuliko dakaddo dungu wetu balima malaru dungu twali kamerawo ate waffe mwinakulabirira nnyo na mulima kubanga fituli mu bibira mubimu kubya mutwazeeyo alabye kubonerwa Allah tabaraka wa taala obulala nekirala ensi ya Palestine ina baraka nyingi kubanga bannabbi abasinga webasibuka yensi ekyasinza okuvamu bannabbi abangi Palestine Nabiyullahi Ibrahimu alayhi salam ne ttiimu ye yonna Ibrahimu alayhi salam Ismail alayhi salam Ishaq alayhi salam Yaqub alayhi salam Yusuf alayhi salam Lutu alayhi salam eyo ttiimu ya Nabi Ibrahim alayhi salam eyo ttiimu ye Nabiyullahi Ibrahimu alayhi salam ne ttiimu ye Palestine kati abo bokka bokka bakumalira
okumanya nti mu bannabbi abangi ennyo Allah bye yatuma pasente gyennene esibukaawo. Kakati bwe kiba nga Palestine yeva mu bannabbi abangi nate nabbi ekimutwalayo kiki anti yabakulira Imamul Anbiya, Imamul Mursalin ye mukulembeze wa bannabbi bonna. Atukeko mu nsi abakozi be bakulembera ne basibuka okusingira ddala. Palestine yeva mu bannabbi bangi. Awo e Palestine w'olaba kati waliwo ntalo na kulwanagana olw'aba Yudaya abaagala okutwala ekifo ekyo emyaka nno mingi nga waliwo kanyola bica kamaanyi Palestine. Linuriyahu min ayatina, nga Allah tabaraka wa taala ayagala kulaga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam omu kubonero bwe mu kitundu ekyo. Yensonga lwaki atugambye nti yayawukana Allah subhana alladhi asra biabdihi laylan min almasjidi alharami ila almasjidi alaqsa alladhi barakna hawla. Ekifo ekyo nakiteekamu emikisa mingi olw'ensonga kivamu bannabbi bangi. Ate jjukira bannabbi ba Allah ye ranka esinga okuwa ebbeeyi mu nsi yonna. Allah okufuula nabbi we batumanyi president, batumanyi kingi, simanyi banaggagga bakulira abagagga, ye mugagga asinga mu nsi yonna obo bonna bwana. Kyekitiibwa ekisembayo okuba ekyebbeeyi mu nsi Allah kyawa omwana Adamu. Olw'ensonga nti abawuliziganya butereevu ne office enkulu ya Allah tabaraka wa taala. Subhana alladhi asra biabdihi laylan min almasjidi alharami ila almasjidi alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-samiu al-basir. Allah tabaraka wa taala samiun awulira, basirun wadde safari ya kiro ne yalaba safari yali ya kiro. Allah wakulaba era awulira bwe genda mu safari totya sallallahu alaihi wasallam. Wadde kiro basirun alaba. Kino nno kidda ku kiri kiyasoose nti subhana yayawukana, ebitendo bye byayawukana. Wadde kiro alaba, wadde amaloboozi mangi awulira, kubanga ebitendo ebyo byayawukana. Yayawukana Allah tabaraka samiun basir, alaba awulira alaba jalla jalaluhu. Eyeteeka yeyitandika ku suratu al-Isra, eyina agamu kumanya amangi. Surati subhana neyo linnya lyayo, suratu al-Isra neyo linnya lyayo, byonna byobaogiyise ne suratu bani Israil neyo linnya lyayo. Gonna mannya thabitun manywevu era warada ganywera makakafu mu sunna nga mannya gesuula eyo. Kakati kisobodde okukoonako ku lugendo luno tetulusomye, tetusomye Isra wal Miraj. Tukonyeko katono ne aya tugivuunudde, tukonyeko katono ku aya eyo esooka ku suratu al Isra'u oba surati subhana wa suratu bani Israil, nga Allah tabaraka wa taala tulaga ebyaliwo na nsonga ki lwaki atambuza omuddo ono amugye Makka amutwale ate Palestine era ate safari yeyongereyo. Nga tugenda mbibuuzo, emikolo gyandibadde mingi mu umma tuba kubanga twali bakuza mikolo. Emikolo gyandibadde mingi. Omusajja omu mu Yudaya yagamba omu ku baamiri b'obusiraamu nti eyo aya egamba nti alyauma akmaltu lakum dinakum, leero wenzijuza eddiini yammwe, eba kubanga yali waffe olunaku singa lukulu. Ekyo kyakusaaga ekyo, leero lwenzijuza eddiini yammwe nga ffe tulumanyi olwo olunaku. Twandinywedde emyenge ne tugimalayo ne tukuba embuutu, nimmwe muli ku ki? Oli namugamba nti anti nabbi waffe sallallahu alaihi wasallam tiyaluhuze, yandibadde aluhuza. Babubakari bandiruhuzizza, Babubakari ba Umar, Uthmani ba Ali radiyallahu anhum jamia bandiruhuzizza naye tebaluhuza. Tuba kubanga tuli bakukuza, wani batukuza n'entalotalo zonna ezo, oyewangula Badiri, oyewangula Uhudi, kubanga tezaali nga programu za kusaga. Naye yetugamba yidi bbiri, yetugamba yidi bbiri n'oyongerako n'eyokusatu
عيد الأسبوع يا ويشي غي الجمعة هذه عبادة تغنيت قراءة القرآن تغنيت سمع حديث تغنيت قلزي نسومو تغنيت قلزي يريم بإذنه تبارك وتعالى There is no problem with the plan. Just go on with marriage, not love. To worry with you in a clan, era a miziro, navy, cabbage, dira, tibigana, and fumbiriganwa, matago sira. The Atugan of Kuasa, Allah Tazara, Kuatari, Batulagam of Quran. Butakizwa Kuasa, Batulaga. حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم أي آية ميالات لكي لابو تكيزوا كواسا نايي أبتاليم آو نغا كلاني وكسانغو رنغا يناشي يوني أتينغا مبادي مكو أتاقاني وابولا وانو وابوكي اندريزا وابوكو كبانغا ميقوينو مشارا مشتغل دي مشاريا تشينا بوزيو نينغا بيكا تبانا تشتغيرا okusinga okuleeta ensasage mu famire muleke kubanga abantu baffe abasinga tebalina kusoma ddiini kiwanvu oyinza otabulatabula famire yonna ti omwana mulabye amawano gaatukubyeko gano geweta amawano gennyini okuwangala kuno nga kulaba kati olwokuba nti bali tebalina kusoma leka kutabulatabula famire nga gwetunidde masulaha nga weefuddeko wekka okujjako nga basomye ne bakitegeera niyo osanga famire yonna ng'eyuuga eyiise oluganda lukutuse ku kiseera naluyiise kino tukitegedde kikkirizibwa tewali buzibu neerindamu bwe kiraba kinaleeta akayuugu mu famire tunonye omukyalo omulala inshaallah naye nga amateeka ga shajja tegagaana kuwasa gwe muddira ogumu kubanga bye yatugana okuwasa bajja mu layini ziringa ssatu وبابي نسب نسبب ولو المحرمات المؤبدة بالنسب أو الحرام أبدا أبدا روم ساي ولو أبا حرام لا تولي بواسا إن سن يبوي فني قواو نمسكلا وبابي أو توم قاتك غس يستاو يبوي مساي توم قاتك موالو محرمات المؤبدا أبدا أبدا بالنسب روم ساي كتبوا بيرو المحرمات المؤبدة بسبب أروين سونغا. نقبل الحرام أبدا أبدا أروين سونغ إذا أقوله نقبل نزاره. كاستوى وسموا له خلاص تولي كتو كيري زوا. يفوق حرام أبدا أبدا. سيمساي سونغا. كبانغا وتولم وله. أديك أشونو أكوزار. أديك أشوف بدي. kati awo waliwo abadan abadan webali naye Allah tabarak wa taala abo tebateekamu aba clan na masha Allah I am not sure if you are a family. mwana damu inzo mutegera ingiri yategera mu ebintu ebasanga bamukumide ke kibira awo niyegeza omutemeko omukono kyasi tuganye naye twakeke jjuddeko kano ne tumutaka waliwo amateeka getutanda bakutuukamu aga shariya okusinzira mu nsi yatu mutuwanga naye nga tugamanyi weegalira matuufu nga Allah gatulagira mu Qur'an al-Karim waliwo tugamza hijja omukyala tagenda kukola hijja nga talina maharamu omukyala tagenda kukola hijja nga talina maharamu kubanga Allah atugamba nti liman istataa ilayhi sabiila
ayina obusobozi obumutuusa kugenda e Makka yagenda mu Hijja ate nga al istitaa obusobozi ku mwami gwa miteeka ebiri ku mukyala esatu omwami gwa miteeka ebiri istitaa maliya emmaali ogirina ekusobozesa ne istitaa badaniya fiziiki amaanyi mwegali aganaakola emikolo gya Hijja kubanga sikutuula sikutuula mu Moroka kutambuza bigere ngendo ate mu ddungu ate nga lyokya bukwakuliza bubiri ku mwami ate ku mukyala bwe buli busatu obwo obubiri bwe twogedde n'oyongerako ne maharamu omukyala yaba na busatu obwo obubiri bwe twogedde istitaa maliya emaali istitaa badaniya fiziiki ne almaharamu amuzira wane Uganda n'omala ogamba buli mukyala agende ne maharamu ku bantu olukumi olugenda kuyinza okubaako abakyala babiri bonna bagenda sigala kubanga amateeka agamu aga shariya tulina gasobola tuwali sente nga bwe nakugenda alhamdulillah mbaddeko mu bitongole ebitwala abantu mu Hijja bakugamba nti omugagga omuto atuuse omugagga omuto atuuse ne mugamba masha Allah ate bwakuza ebbali nga agamba nti omanyi nti kati guno omwaka kankole Hijja oguddako nnonye ez'omukyala nzisonde kati ne mbuuza bangaye nti oli mugagga muto ti awo bakulimba baveeko kubanga omugagga atikka bonna lumu nayagaa nti ngenda kusondeza mukyala mwaka ogukola ki mubawe mu mutwali ki kyembadde nyala okutegeeza wano nti amateeka agamu tetunnagasobola naye nga tugakkiriza nti obusiraamu bwe butwetuyigiriza kati okulumbagana omukyalo wa clan nga yeemu n'eyiyo bwe kiba nga tebalina buzibu n'ogyokizuula nti teogenda ku yuzayuza famire tewali buzibu era kyekisinga obulungi naye bwolaba nga kirimu mafsad ogenda kuwonoona okutula n'eŋŋanda kati ng'ono agaye nti taata kyasobola nakujja kukyala bwange kubanga nawasi omukyala wa clan yange kyakwegendereza ekyo naam tunaza tukira oluku accident bwe batayamba nga taliko bitundu mikono magulu tukola tutya inshallah ya rabbi atwale omutwale esinga okuba ennungi omufu buli kaseera embeera buli wetabuuka tukola kisobose time wali wetuka nitutayamama nabutayama mikuli wetuti nokona kutaka nokulaba oti nosimula busimuzi ku sandatu waggulu oba kitundu ki kati ngaw'omuliro nga tukyamanyi namuntu egyeguli n'ebigere kati time bwebanga efaananye bwetyo ekiba kisobose kyetukolawo era bwebanga embeera efaanaganye bwetyo kiba kisaana nitukubira omukugu mbamanyi baffe nti tufunye obuzibu ebuti naye bwetumanyi ti eri wano naye tugitayamamye tutya mu kaseera akasaanagana bwe katyo tomukola bukozi nga temwebuuziza naddala ku mulembe guno amasimu ganguya programs insha allah okubira sheikh guno natakwata okubira omulala watakwata okubira omulala naye nga buli embeera weekaluba ku mufu tayimu etuuka nga tukola kisobose awo wallahu alam naam naye tagenda nga tafunye tayamu alina okutukuzibwa ekiba kiganye ekyamazzi tugenda kutayamum tagenderaawo walakad karamna bani adam allah atugamba nti omwana adamu namukola nga wakitiibwa hayyan wa mayitan oba mufu oba mulamu binadamu wakitiibwa nnyo wootegerera nti binadamu wakitiibwa neba osanga entaana nga nkadde emyaka lukumi tozanyira waawo yagamba nti entaana yakumalayo emyaka lukumi tomala gagizanyiraku kubanga allah yakola omwana adamu mufe mu diini yaffe ey'obusiraamu aweebwa ekitiibwa hayyan mu bulamu wa mayitan wadde afudde wa fi lkabr newaba ali mu ntaana musirimuhum wa kafiruhum oba musiraamu oba si musiraamu omwana adamu wakitiibwa ogwo tulina nabutunizi mu bulamu bwaffe emuuka esobola okukuba embwa neegwawo ne mugenda bugenzi naye bakuba omuntu wekibeera kulwaki muntu omwana adamu wakitiibwa tali nga embwa gye batomedde neegwawo oba embuzi oba olaba ne baba muguwa ddalu ensi ekuŋŋaana
tenko kulumwa nokusasira kyo kanga banyi badulijo muguwaddalu kubanga mwana adamu akiti hayyan wa mayitan mulamu mufu mukaburi kaburi nkadde nyo tewali njabulo asigala nga wakitiwa naam kamati ato omuntu afudde nga bulijje ato omulala nga afudde nga ddala mwani afudde yesibye kimuzinga kutya Walu kwa ususema viga? Ni abide mazi? Hanti za chitu ugambi niti okusinzi ila kusobozi wetu watu sobo dao Wetu kola Chisinzi ila bakubwa bali woku mayi itinga wewefana nye Siga hanti teka inoku nava na mazi Wango woku wanga mwumuna amunaza Hati mwena kumuja kwa mwade Fugwa mwyoku zika fugwa mwungade Uwe nisonga nti Allah fatumanyi Omufu buluwalu wawo Asurufu vake nduwa dezigino tawanya baramu Chula ya program ya jitandikira wo Umunende kwa Adamu alayhi salamu Program mkade nye yoku zika Katumalaga gaja nukwa taku mgenzi Tumanyi status ye Tumanya nadala manyi tekeri ye Ekeri yoku zikiwa Ibanzi Ekigambi bwanti omwami singa afanga ayimiridde ebifo bye okujja kunga waliyo obujulizi kubanga mukufa sakaratul maut peyini eri mukufa Allahu akbar walillahi alhamdu tuleka fetuleka mu drama eri si drama kufa kintu kirala nnyo Omoyo kuba mu bodde gwino tugana nti ate omusajja mukulu asya stretchinze atya walo kisa jibagamba naye nga si ntuufu nti yali okumulembe gwa Imam Ahmad ibn Hanbal bamuzaala mwaka 1064 hijiriya 1964 hijiriya mu Iraq Imam Ahmad ibn Hanbal nti omwami yali ne mukyala weeka najja afa nga ali mu mbeera ekyo Nibanaza maiti, nibajizinga, nibali moku tereza. Nibangilo jizinga, nga wala wanzi uya kuleta mubantu kujanjula. Ibe swala. Nibaita bama shethi, nibagwayo, na tukoze tuchanga, ati wali ya ina magizu. Imunye, inokiswa jenjo gila sintufu. Hati nizirita Imam Ahmad, unhambal. Na atuka wo, niwambulile mbele ili wo. Na ganti maiti mjizi emu bedroom, mwito mchala. Mchala wo mgenza je. Adeyo mu bedroom. Naye kisa sintuufu mbone baddayo mugenzi nakkiriza nti kati ngenze kati. Niye yali aganye. Omugenzi yali agambye nsi siva bwana. Wabula kisa sintuufu eyogerwa. N'embeera z'okufa ndala nnyo ate nga mu bintu ebisooka okwegaana omwana adamu mu kufa. Ebitundu ebi kumubiri gwaffe ebisingo tuwaganyaza mu nsi ebitukozesa n'amazambi tebisula na muntaana biba byakweganya edda ekisookera ddala ebifo byaffe ebya private parts bituwaganyaza netukola n'amazambi tosula nabyo muntaana olunaku olusooka nga byakutuvuddeko dda genda bakuba emigojjo ekyokubiri lubuto Andre tuwago kulia haramu. Bitukumpanya sende zaba. Noli imbo uli ofune cho kulia. Oluna kuliba kuteka yu. Uwe notuka kumajanga. Tuwebicha hariko biyafunde kwa David wali. Yena migo jofi tutubulida. Kati sakaratul maut. Obulumi obuli mukufa. Nedale ekitundu echo. Chekanga nyonyo. Cho chibivamu na mangu nye ekitundu. Kekimu ku biyunge biri ku mwana Adamu nga bitiitiizi nnyo nnyo. Mudakiika ntono kiba kyakoze dda nga kyonna kiweddewo kyalina kuggwawo bubbi. Naye otugende tukisitule ku mawutu. Ng'ekigambo mawutu bwe kyakula, tiate kisigale nga kya stretchinze. Wetagisawo obujulizi obwenkukunala ennyo ennyo. Naam. Nyo, kuzi zanya mpira, vipo,
PlayStation is the video game yonna bili haram kubanga bigwa muzala eh يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه الله باتوغا من القرآن تبانجي مباكرزا ومينجي زالا ماتاتو لودو ابيدونغو بيانو جيتا انغوما رجس بيبي من عمل الشيطان يجو من مجسيطان fajitanibuhu mujibenga wala lwacha biganye nanyunyira mu aya yenyini yawe surat maida innama yuridu shaytan ayuqia bainakum ulada wata walbagoba fil khamri walmaisiri wayasuddakum an dhikiri wa anisala playstation yomulimo guwayo shaytan yashye iteka wevyo kumala kubudde bwa zikari na sala na abira ku playstation 1 hour nga tasmi wadi aya Qur'an hatta ni swala yinyi ojisal nga bazinye babali mu lungu bangu buluvawo awulya kimunyiga oyo ni wamanyi kati atulu abayimamu oyo oyo aba wamanyi asulu okuyimiriza PlayStation nagenda kusala najibojjerera supid adasange game ye Allah tuwadde ensonga ebyo shaitani yetekawo ebyo kutujja ku sala ne ku adhikari okumanya abasajja abasibanga abayudaaya yatekawo n'amatatu ku kompyuta ngugakuba oli wekka kubanga edda baga kubanga babiri kudda waggulu kanala banga oyinza obulu omulala nakutirawo agwogo era ali obudde bwo ate tetubirabe era tubiwa obudde video game PlayStation matatu maisiri yezala yezala atya okuzannya ebyo nga bya sente okuzannya emizannyo ebyo nga bya sente ekigambo zala kitegeeza okozesa obudde butono n'ofuna sente gwira bugizi bwoti n'owunzika ntwala etaano egigenda mu musawo yo kiwetanoza akakadde kakuzaalira sente bil haram ekyoka byeta adawata obulabi bwetu obulabe sente zange azikubye sijja kuzikuwa yategwa zisimbyewo ojja kuzimpa nedda nituda ku ngumi walbagoba n'okunyigagana sente zange yazikuba nazitwala sagala kumutunulako abasajja abakuba ekizimbe akeedi namba ne bagikubira mu sekendi nnya akeedi ne bagenda ku transfer papers naye nno nga kiki kuwunzika mpiki bwe bati nabikula kakakoko nga kedio negenzi na ulia kwa Sheikh Fawzan Allah mtukumire Sheikh Saleh ibn Fawzan al-Fawzani rahmatullahi hafidhahullah mwenye nye ya umma katijetulina umu ilimu alimu Saudi Arabia hata yenga agamba nemi sindi ejewa useni boroti zala anti ziba second sinafika bilionia kuvano kutuka wali kwa mwade mpalo kumeta inja dola museke indi sinafu kila ubilioni ya balo nivafu kaba naku badu sena bo anti yuna ya wangud abazara bubu ya kala miza nyo video game usmanyi PlayStation eze mipira na chi genu za nyo mpira kubanga ate miza nye jiri fiziko kusina mbuji tukubiliza kuduka basketball volleyball ejiri physical ngo tawanya omubiri gireta fiziki nosobola okukola obulungi ibada kubejiba natunulidde amateeka agagifuga ag'obusiraamu ejo gikubirizibwa nombaka sallallahu alaihi wasallama yavuganga ensolo yavugako ku nsolo z'empaka nga bavuganya okuvuga khair ensolo z'empaka era lumu yavayo n'agwa nafuna injari mu kigere sallallahu alaihi wasallam kubanga n'ovuga ensolo nakyo kiri fiziko oza emisinde gyewenyuka nga otudde waggulu eyo oyinza ovayo n'ogwa nawe obabbize waggulu newenyuka kati nakyo kireeta fiziki
era tulowooza nti abatula ku nsolo nga bavuga batatuyana atuyanira eyintu yonsufu gyefuma okwenyuka emisinde oteekeddwa okuba ngaotula bulungi ebange emmoka erikuba ebinnya ebingi obuukabuuka mu ntebe bwe muti naye police station naddala ate abaana baffe ab'omulembe guno osanga omwana naali ku kompyuta agaa nti boosi antumye ku mission naye nga wa myaka etaano boosi antumye ku mission nogaa yarabbi ngobwotunira kikugamba kati ngina funa wano eryato linsula egindi nfula emmoloka nja funa ennyonyi mu maaso n'obitunulira byonna n'abikola awo navuga eryato navuga ennyonyi navuga emmotoka alina nemmundu naye ngaobudde obugendako obi masitalinga atuka otukakuleve yabiwa obudde bungi wayasoddaku manzikiri wani sala ebyo bigenda kuba ajja kwabika aline sala eyali awa tayimu eswala aswala bojjambojja addeyo ku police station tayimu etuuka neyo gyabojja neviirawo ddala jazigatta lumu siva bwanonzi anti be kulinaasu libazigatta njagatta eri ekivaamu neyali azigatta byonna abiviirako ddala allah atulabudde nti ebyo sheitan byesambe tobiwabudde ate nga osobola okwemanyiza nga tebiriiwo newemanyiza obulamu ate noba namulamu bulungi n'okusinga ababiwa obudde abaana baffe tetubayigiriza bintu ebyo kompyuta nungi ogiyiga kubanga omulembe gwa kompyuta naye kuliko ga games gangi nnyo nnyo agalimu tavyil wakt okwonona obudde omwana abeeraku ekyo kimu olit esola nezimuyitako neyabikaasa lwaki gino emizannyo egy'okupakusa omubiri bagikkiriza mu kusamba mupiira kudduka omubiri gwe gwepimirako obudde omubiri gwepimira era ogenda okuwulira nti wai nga mpulire omutima gwagala kwabika katukalimukanko nzimunzije emu mu kisaawe nga bakufulumya ekyo nga kiwedde naye amatatu akagoba akaggwamu kekakupika mutandika akapya ludo ludo akagoba akaggwamu obuwomu bwekabaddeko kaba kamaze obubapiika ng'amaanyi ge mulina agatandika akapya ate mazibu mu kisawe ekyomupiira bobeera nti gemu ewedde naye njagala kuddamu oba oyoyama mukaseera oyogera tuzzi ola kufunako waakutuula amakulu obwo budde bumala katuteeketeeke tugende kukiddako kyobula nabbi akkiriza emizannyo egiri fiziko kubanga omubiri gukola ki gwe gwepimira obudde wali tobaako na kipima naam nabbi sallallahu alaihi wasallama yagimanya era n'abagumya kati nga uthman bunu affan radiallahu anhu oyo yamukuutira nnyo namugamba nti ogumanga hatta talkauni paka olisinkana ala lhawd kuluzzi kubanga uthman bunu affan radiallahu anhu taimu yatuuka ne bamugamba arizaininge kubwa amir umma naye yali ekimugamba nti okkirizanga kubanga bagenda okugamba bagenda kuba bakyamu nga era balabe torizaininganga guma paka tunasinkana ku luzzi amakulu mu kufa yazimanyako embeera n'abatali abana n'abasuuka ku bana ne saadi bunu abi waqas radiallahu anhu yara yamumanya n'amugamba kubanga saadi bunu abi waqas radiallahu anhu yalwala n'atuka n'okulaama n'ayita nabbi sallallahu alaihi wasallama ne basiniya sahaba ne bajja bamulambule naye nabbi n'amugamba nti ojja kuwona ojja nakuddawo ogasene umma bana lijja eno namugamba ojja kuddawo ogasene umma era yaddawo ate bwe yali alamira ne bamusookayo bonna yamusooka okufa kati nabbi sallallahu alaihi wasallama mu byeyayina nga era ebiraga nti yali nabbi ebintu ng'ebyo era nga weyabibagamba ebyali sallallahu alaihi wasallama lwakuba byetyaga akadde okubisimogola byonna wamu era birimu ebyokuyiga nkuyanja naam ekibuuzo ekisembayo sebo
waliwo riwaya naye nabbi Dawuda alayhi salaam yetatawa nabbi Sulaiman alayhi salaam. Naam, wawaritha Sulaimanu Dawud. Nabi Sulaiman alayhi salaam yasikira Dawud. Waliwo riwaya ziraga ti nabbi Dawuda alayhi salaam yali kagutandiseeko ne gujja kumalirizibwa omutabani Sulaiman alayhi salaam. Hatta waliwo ne riwaya endala egamba nti Ishaq Nabiyullah Ishaq alayhi salaam yagutandika Nabi Dawud alayhi salaam nagongerezaako niye bonna bakumanga mu foundation Nabi Sulaiman alayhi salaam najja nazimba kumpi 90% kyola kutekebwa ku Nabi Sulaiman alayhi salaam naye nga riwaya zonna weziri era ntuufu naddala ya Nabi Dawud alayhi salaam okuba nti yagutandika mutabani we نبيullah سليمان عليه السلام ناقوم للرزاء وبارك الله فيكم وجزاكم الله خير ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك. اللهم ارزقنا التوبة قبل الموت وارزقنا الشهادة عند الموت وارزقنا الجنة وملكا كبيرا بعد الموت. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.